Abakulembeze n'abawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform mu disitulikiti ezikola ebendobendo ly'e Buddu okuli Masaka, Bukoma, Nsimbi, Kalungu n'ebitundu ebirala batadde akazito ku poliisi ya Uganda nga baagala yeetondera ekibiina kyabwe olw'okukozesa eryanyi erisukkiridde bwe yali egumbuula bannakibiina bano e Bulindo mu munisipaali y'ekirage buvuddeko ekyaviirako n'omukulembeze waabwe okukubwa akakebe kati ya gasi akagambibwa nti kaleeta obuvune ku kugulu kwe. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior kabituwe. Bana NUP mu Buddu eno bagambye nti singa poliisi temanya nsobi yaayo ya kugenda maaso n'okutyobola eddembe lya bannayuganda bonna ate kyongere okwonoona ekifaananyi ky'eggwanga lino mu nsi yonna. Nakato Shakira Kalumba nga kansala ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Bukoma Nsimbi ye ne banne bategeezezza nti poliisi okwetonda kwayo nayo kennyini kugenda kugiyamba okutereeza ekifaananyi kyayo mu bannayuganda abagikyaye. Tukedde kulaga butali bumativu ku lw'ekikolo ekyakolebwa ku mukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu era tukivumirira abaveeyo mu bwangu ddala. Ekyokubiri busobola okutulako abantu emikono n'amagulu, mwalaba wano omwana e Makerere yakutukako engalo. So tuvumirira ekikolwa ekyo, tubadde tulina okugyayo eddoboozi ery'awamu okulaga nti tuyimirira n'omukulembeze waffe ffe ne bannayuganda bonna. Enule Kagolo nga yava Mawogola akoowodde ebibiina by'ebyobufuzi ebirala kosa abalwanirira eddembe ly'obuntu okubeegattako bateeke poliisi ku nninga yeetonde. Erinnya lyange nze Henry Myers Kagolo okuva e Mawogola, era nze coordinator wa Ssembabule District owa NUP ne bannayuganda abalala abatulugunyizibwa abaasibirwa mu makomera abatateebwanga olw'ensonga z'ebyobufuzi n'ebintu ebirala. Amazima gani tusaba beetondere president, beetondere bannansi. Nze Ssemanda Wilber Force okuva e Kalungu. Ku lw'aba nnakalungu bonna tuvumirira ebikolwa eby'ekitujju poliisi ya Uganda ne UPDF bye baakoze eri pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ayogerera poliisi mu bendobendo lino ery'e Masaka Afande Twah Kasirye. Essimu ze tazikutte kubaako kyayanukula bano nga naye ayogerera poliisi mu ggwanga Afande Lusoke Kituuma yategeezezza abamawulire olunaku lw'eggulo nti yo nga poliisi ekyagenda mu maaso n'okunoonyereza ku ebyo byonna ebyaliwo era alipoota ya kwongera okuzifulumya. Ebibiina by'ebyobufuzi bingi bizze bivumirira enneeyisa y'ebitongole ebikuumaddembe ku lyanyi lyebikozesa nga bikwata mpozi n'okugumbulula ab'oludda oluvuganya ku la CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebufu. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku kukuuma obutonde bw'ensi ekya NEMA kitukizza okukola ebikwekweto ku bantu ababadde bazzeemu okwesenza mu lutobazi olw'omuggalo Bigi, era nga ku mulundi guno abayoleddwa be babadde basimba emiti n'ebimuli mu lutobazi olwo. Omusasi waffe Munabuddu Lukeng Sharifu yayina ebisingawo. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku kukuuma obutonde bw'ensi ekya NEMA nga kiyambibwako eggye ly'eggwanga erya UPDF okwossa poliisi nate batukizza ebikwekweto tokoowenja ku mugga guno ogwa Lubigi, wabula okwawukanako n'ebikwekweto ebibaddewo emabega eby'okumenya amayumba g'abantu ku mulundi guno ate batandikidde ku bantu abatunza emiti n'abo abawumba ensuwa eziteekebwamu ebimuli era nga bingi bisayiddwa ate ng'abalala basabye omukisa nti baleete emmotoka batikeko emmaali yaabwe babulire ekitundu kino ekya Lubigi. Abamu ku bakolera mu kitundu kino bategeezezza laadiyo y'omutanda Kyabbasa nti kaakati tebalina kyakukola era emmotoka zikwatiridde ku luguudo luno wansi w'ettaawo ery'e Kawaala nga ziteka emmaali y'abantu boolekere ebitundu ebirala. Wabula abamu bagamba nti bapangisa tebalina bye bagenda kuteeka miti gyabwe basazeewo gyone ne bwe girekebwe awo kubanga tebalina gye bagenda kugitwala. Wabula ab'ensuwa bano abazibumba bo basazeewo okuleeta emmotoka zitike ebintu byabwe babulire ekitundu kino era amagye ne poliisi
byatuuse dda mu kitundu kino buli omu nga bamugamba nti amyomyole engogoze ayabulire ekitundu kino mu kaweefube w'ekitongole ekya NEMA gwe baliko ow'okukuuma obutonde bw'ensi. Kinajjukirwa nti bano baasembayo okukola ebikwekweto byabwe nga bamenya mayumba era we tutuukidde mu kitundu kino ng'ennyumba nnyingi zikyaliko akabonero ak'ennukuta eya X n'akabonero akalaga nti era obudde bonna bagenda kukomawo n'amayumba agakyaliranye olutobazi luno olwa Lubigi obudde bonna gaakumenyebwawo ku lwakinaana munaana akatonyeze munaana y'obujajja lwasamayinja semu nabuddu lukenge Sharifu wano mu Lubigi ebwayise. Ye omwogezi w'ekitongole kya NEMA William Lubulwa mu kwogerako n'ekya Basa akakasizza nti ekitongole kituukizza buto ebikwekweto eby'okugoba abantu bonna abeesenza mu ntobazi kwe kulabula abantu abali mu bitundu ebyo okwetegula ng'obudde bukyali. Tuzeeyo mu Lubigi tubali tumukola ebisembayo naye nga tugenda kutandika essaawa yonna okuddamu okutereeza Lubigi n'entobazi endala zonna mu ggwanga. Nga ku mulundi guno tunuulidde nnyo Kampala Metropolitan Area, Lubigi, Kawala, Nabweru, Sente Maganda, Lungujja na Bisasiro, entobazi y'emunyonyi eyo n'olwo olunambigirwa ku Ntebe Road. Lubulwa mu mbeera y'emwagambye nti akalembereza akabadde kaweebwa abantu bakeeyambisizza okuddamu okusaatuukira mu lutobazi ng'abamu balundirayo ebisolo abamu bazimbyemu obuyumba ssaako okusuulayo kasasiro era ono agambye nti bonna bugenda kumenyebwa. Tulabye nga abantu batandise okuddamu okwesenza olunaku lweggulo nga twabaddeyo nga tutunuulira ebikwekweto byaffe ebibaddewo nga twongera okubikuba mu ttooki nga tutunuulira n'engeri gye tuyinza okukwatamu abantu abatandise okuliisizaayo ebisolo ng'ente n'embuzi mu bitundu ebyo bye twatereeza n'abasuulamu kasasiro n'abalala nga batandise okuzzaamu obuyumba obw'ekimpatiira. Kola fejjo mu Lubigi mwennyini wakati tutegeeza bannayuganda bonna nti tuddamu mangu nnyo era olwaleero nga tufulumya ekiwandiiko ekirabula bannayuganda era ekibategeeza engeri gye tugenda okutambulamu. Sipiika w'olukiiko lw'abakansala ba KCC Zahara Mala Luyulika waliriziddwa okuyimiriza otuula lwaleero ng'eta bw'evudde ku kakiiko ka Lord Mayor akafuzi aka Central Executive Committee okulemererwa okuleeta alipoota ekwata ku mbeera ya kasasiro mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala. Olutuula lwaleero lwayitiddwa okukubaganya ebirowoozo ku mbeera ya kasasiro mu kibuga nga bakansala balumiriza nti okuva ekifo ky'ekiteezi awaali wayibwa kasasiro lwekyagwamu nekitta abantu ssaako okwonoona ennyumba kaakati kasasiro asaasaanidde ekibuga Kampala. Sipiika Zahara Luyulika ategeezezza nti gye buvuddeko Deputy Lord Mayor Dorine Nyanjula n'abamu ku bammemba ku kakiiko ka Central Executive Committee baagenda mu kakiiko ka Paalamenti akalondoola entambuza y'emirimu bitongole bya gavumenti akakosase okubuulira akakiikako ku nsonga z'ekiteezi ne kasasiro mu kibuga wabula nti kyewuunyisa ate bano okutegeeza nti balina alipoota ekwata ku kasasiro. Francis Mbazira, kansala akiikirira Kawempe Central, alumiriza akakiiko kano okusirikira alipoota ekwata ku kasasiro era ono asabye sipiika ayimirize olutuula lwaleero. Sipiika naye kyakoze. Bakansala bano bategeezezza nti enfunda eziwera balabye Lord Mayor Ssaalongo Erias Lukwago ne banne nga bagenda ekiteeze waafiira abantu olwa kasasiro eyabumbulukuka ssaako okutalaaga ekibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala nga bano bagamba nti balinawo n'enteekateeka gye baatandikawo ey'okuyonja ekibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala kaakati nga kyewuunyisa okulaba ng'ate bano bagamba nti tebalina alipoota ekwata ku kasasiro era bano bagambye nti baagala alipoota eno mu bwangu kubanga bakiikirira bannakampala. Baganye okutuwa bagamba iddi taliwo, iddi waba taliwo twebuuza, iddi waba taliwo ekibuga kyonna kigala, temanyi iddi aleko omusigire. Twagala omusigire we bwe yalese atuwe ripoti kubanga n'ensonga y'abannayuganda nkulu beetaaga okumanya obulamu bw'abantu bwayiika. Ebintu abantu bafa n'abalala tebannaba kuziikulwa, tebalaze na seriousness nti abantu baziikulwa bonna bagwayo, tebannaba kuwa bantu compensation abantu bakumidde matenti amanya n'edoboozi ritanda kubula mubanda akiikirira Kasubi Lubya. Twagenda ekiteezi twasanga ebintu byali bifu nnyo, buli kimu kyali kifu emyaka gyonna kisoka sente tuziwaayo myaka 10 ebyuma byonna bina bifu. Twaddayo ogwokubiri ne Lord Mayor ne seeke yonna nze naliko kubamba ndi ku public health.
Wabula amyuka Lord Mayor Doreen Nyanjula mu baruwa gy'asomedde bakansala bano ategeezezza nti Lord Mayor yawandiikira dda abakulu yawandiikidde abakulu mu kitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ku ludda olw'ekikugu ebbaluwa nga ayagala babeeko kye bakola ku nsonga za kasasiro naye ng'ebbaluwa eno badde tebannagiddamu. Gye buvuddeko eggwanga lyagwamu enjega kasasiro ekiteezi bwe yabumbulukuka n'atta abantu abasoba 35 nga ne gye buli eno wakyaliwo emirambo egitannaggibwa mu kasasiro. Kizuuliddwa nti omuwendo gw'abantu abajjumbira okwetaba mu kulonda okutegekebwa obukiiko bw'ebyokulonda mu Africa mu mawanga ag'enjawulo buli lukya omuwendo guno gukendeera olw'ebisuubizo ebikolebwa bannabyabufuzi ate ne batatuukiriza. Bino byanjuddwa mu lukuŋŋaana lw'abakugu mu mawanga ga Africa abalondoola ebyokulonda olumanyiddwa nga Electro Integrity Africa Summit olw'okumala ennaku 3 nga luyindira ku Omono Hotel e Nakasero olugendereddwamu okukubaganya ebirowoozo ku ngeri y'okukwasiza akamanga ga Africa okutegeka okulonda okw'amazima n'obwenkanya. Dr. Siri Simba Kayunga, kamishona mu kakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga Uganda, agamba nti abakulembeze mu mawanga ga Africa abasinga bayitirizza nnyo okulimba abalonzi ne babasuubiza n'ebintu batasobola kutuukiriza. Dr. Simba nga yaliko n'omusomesa ebyobufuzi ku ssettendekero Makerere agamba nti ebyobufuzi bijjuddemu nnyo obuvuyo abawanguddwa tebakkiriza nti bawanguddwa ensimbi nnyingi ezikozesebwa mu kalulu nga zino zikozesebwa n'okugulirira abantu. Bagenda baka si mu Uganda yoka si mu Afrika yoka ne ensi yonna n'ensi ezaakulaakulana tusuubira nti ekyo kiyinza okuva mu abazungu gye bayita promises ezitatuukiribwa. Abantu bwe baba babanoonyaako obululu babasuubiza ebintu bingi nnyo naye bamala okuyitamu ne beerabira ebyo bye babasuubiza. Londeddwa okulaba nti bwe baba balondeddwa bagezeeko nga bwe basobola okulaba nti batukkiriza ebintu byabo abaabalonda. Oba ngamba ekyabuntu simanyi bulungi naye ekyo kye ngamba kibi nnyo, kibi nnyo, kikosa demokrasi. Henry Muguzi, senkulu w'omukago gwa Alliance for Finance Monitoring, abalondoola ebyokulonda mawanga ga Africa, yategeezezza nti ebitongole ebiteekateeka obuluma mawanga ga Africa nabyo bikoze kinene okutamya abantu okulonda olw'emivuyo egijjudde mu bitongole ebyo. Kivudde kuba nti nno engeri ebitongole ebiteekeka okulonda gye beeyisaamu, ngeri ya kifula nnenge, ngeri kukolera kubikukujju, ngeri ya kulaba nti tebakola mulimu mwesimbu. Kati olw'okuba nti ebirangirirwa mu obukiiko bw'okulonda si byebyo abantu bye bawulira nti bye byali badde birangiriddwa, ne baba nti obwesige mu kulonda mu bukiiko bugenze bukendeera n'okulonda obwesige bugenze bukendeera. N'ekirala olw'okubeera nti nno abantu bwe baba balonze abakulembeze abavaamu si beba babayamba. David Oneni akulira ebyokulondoola ebyobufuzi mu mukago gw'amawanga ga East Africa ogwa East African Community since they were now wanjagira abakulembeze mu mawanga ga Africa bulijjo okusesira ku nsonga z'eddembe ly'obuntu n'enfuga egoberera amateeka nga bateekateeka okulonda. The obligation is on the states to deliver on the protection and promotion of human rights. That system, when it doesn't work, we may also forget about integrity or credible relation. How about the rest? The gender equality aspect. If there's no purposeful mechanism. Senkulu w'omukago gw'amawanga ga Bulaya mu Uganda, Jan Sadek, asinzidde mu lukuŋŋaana luno n'asaba gavumenti ez'enjawulo okukozesa tekinologiya nga ziteekateeka okulonda olw'amawanga be ganaafuna obwerufu. Meanwhile, the natural threats to this integrity is rapidly evolving. We are no longer solely concerned with traditional forms of electoral fraud such as ballot box stuffing or the announcement of false results. Today we face more insidious challenges that seek to undermine the very environment in which elections take place. These efforts often involve sophisticated campaigns of disinformation and foreign information manipulation and interference. The digital transformation of our societies, while offering unprecedented opportunities for citizen engagement, has also opened new avenues for such manipulation.
manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Omulwadde alina eddembe okujjanjabirwa mu kifo ekiyonjo nga munnamateeka Ibrahim Nsereko bw'annyonnyola. Dwaliro mwoli tebulimu, amazzi tewali, dwaliro kyafu, tewali nteekateeka ya kubanga eyokukuŋŋaanya n'okwokya ebyo ebikozeseddwa mu ddwaliro bayita medical waste. Nti osanga embeera ng'eyo ng'erimu ddwaliro, eddwaliro eryo liba litoba ddembe ly'omulwadde okuba nga ajjanjabibwa mu kifo ekiyonjo. Nti omuntu osanga embeera ng'eyo osobola okugenda okutwala okwemulugunya kwo eri omuntu eyateekebwawo ku ddwaliro okukwasaganya ensonga z'okwemulugunya, oba n'ogenda omuntu w'eddwaliro waba taliiwo, waba toyambiddwa osobola okugenda ku poliisi, osobola okukuba enduulu mu kitongole ekyateekebwawo ssemateeka okukwasaganya ensonga zonna ez'okwemulugunya. Mu kusobola eddembe ly'obuntu osobola ogenda mu kkooti ekkooti oyinza ogenda mu kkooti esookebwako eya magistrate, osobola ogenda mu kkooti enkulu, osobola ogenda mu kkooti etakuta ssemateeka n'obeera nga weekubira enduulu, oba ogenda mu bukiiko obukwasaganya abasawo, Uganda Medical and Professionals Council, oba akakwasaganya abazaalisa ne bannansi.